What is your name? I'm a Gambo, Papa. Ulam Blunji? Ulam Blunji, Tabinata. About why you Kaimba Kaliba could take it over Lunji? Ah, Kalika, Akensa Sag. Toka kwa barabara, Besigye ameingia. Toa basi yako, tunataka jifunguo. Toka kwa barabara, Adam ameingia. Toa basi yako, tunataka jifunguo. Ya, manyaze Adam Rwana, wanjigo manjiga toka kwa barabara. Adam, ubula mbuga mbachi? Ubula mtabuba debu bi, pozo bubo. Walwe vigambi wanti wasaziru dam people power, chitufu? People power chisinde. Echiga tabuli muna vya ufuzi. Tuteye zambasa asaze, ndiwe FDC. Singana kisigenze muna hapu, nandiba densaze. Ndiwe FDC, ranze ni machi ndi wangi jenesi imbi. Postazi zangezo nazirike chisumuruzo, kulodi kansala LC5. Ndiwe FDC, nyingi ya people power chisinde chitutu wala, edandi bobu waini muwa gira. Yeah. Uliimba ulurua kutu sawa. Uliimba narufuna mwe mikwano ejo mugaso. Atene ndufuna mwe bizivu. Banda fe batuvuganya mu byobufuzi. Obulamu bwange bwatambuliranga mu matiga. So well ebirungi osobola okubiba ubigira nenga na nenkovu zetulina ku mibiri ne ku mitima byali bingi. So wentandi kokubinyumya tuinzo okusula nga tutucha nyumya olutabala kuba okuva inatandikira okuluwandika nengenda mu studio nenkola buli kimu nenonya Dr. Eyayimbira Besigye ne tukwatagana kampeini ebyali mu kampeini ebyavamu nga tuvudde mu kampeini bingi kisitegeera ne tutandika obinyumya tuinzo simanyi gwe oyagala nkutandikirire wankomewa oluyimba luno biki ebyo ebizibu byogabirira kutuusa kutuuka nofuna enkovu ebyobufuzi obimanyi kubera tusibiddwa n'okusibwa ngunde kintu kye nsinga okujjukira twali soloti weŋŋambe ebimu ku byenafuna byegundi twali soloti twalina laale ng'enkya nga tugenda kubeera ne laale twaliwo twasooka ne tugenda eserere ng'enkya tugenda kukola laale wa eserere district ne tukolayo laale tuetuwa tunonya akalulu ng'enkeera tulina okudde soloti katuwe tuko mao, tuange ndesoroti, manje sedede. Netukolane, tude chiro. We tude chiro, tuasula sedede. Manje tuasula soroti. Gatufu de sedede, katie chire echo. Tuvao, tugena mtauni okufuna ebyokulya. Tuatu suze wa alaso. Ebyokulya byaliyonga ze. Sebisobola. Ngamba munange tugendeko mtauni tukolechi. Tufune chokulia, tutu ukeonga waliyo kilabu zikuwa. Ah, tugamba ne tuyingire kwa wano mkilabu. Obaba hati gira pati anti tuyingide, watoka kwa balabala alimugundi eno, katingabaji okutuku hata. Katibutuba tulimunda, baunsa, na jana tutemia hako na ganti, waliwa wa sirikala, abaze balimureya, kuliko na aba polisi, baga romu imbi ya imba toka kwa balabala. Nemugama katiko zenta, na mpilizi gulida kageti ya katono. Kumbe batu vako. Nibatu sinu. Nibatu balaba netuduka ntugenda kwe yashi. Kugundi kasawe kenyo nyakamu ami mkula. Netuduka tudasa idea yu. Nibali okaba kubama. Sasi mubanga gabalinga bago baba. Ila. Ebimu. Elimu essasi ya pitakuwa. Nansonyi wokuwe ya ambu. Chitegele. Emu ye emu kwe nekovu jola vena. Jidaba. Jidaba yu. Ilo dimuli alisasi. Diampita kori. Dozoli hata gisa diampisa kwa wana. Kata ate sasi weli kuba tuli ulida. Nse saa ulida chintu chona. Ola wenziru kangendo kutuka. Wetu gendo sula nge. Saa diyo nebu nyomu sai. Nebu nyomu sai nenga nze sina chempuli. Denga ulida nga kantu wakalida haka kuitaka kakusazebo ya gati. Nebali ukaba nyomu sai mungi kuba ya istamuno nerijingira mnyama. Nerefurumira wano. Chibega bega. Ebantu wala mudua aliro. Enkera ne bantu twayagala kusasa maza ke bavuga ne banzize Kampala ne bamalo okwejjanjaba nindi okanzira mu campaign bingi mawulire gade gakuba abansibi ya makomera abansibira kene ekigo n'okutulugonyezibwa indirect okwenda olunsi bakulanze ekivulu webala ba postanga ku olingo lyago nanyine kifagamba awabawo NRM
iyo shote jamu musoke mujje kono ebyo nabifuna bingi nnyo okitegeera oli yakuwa sente zo akuwadde bogenda kuyimbira ogenda jinji ogenda yimbira miliyoni bbiri bakuwaddeke miliyoni emu olumala okutwala ekipande walinga nanyini kifagamba we mumujjeko ne security polisi egamba we wabagenda kuyimba tetugenda bawaki tetugenda bakiriza nosesema sente ezo zabakuwaddeko deposit ebyo nanabifuna olusoma zo zikozesa ebyo nanabifuna so ebizibu twayita mu bingi sobola binyumya nembi malayo kwebyo byona byoyiseemu lwatki lwaki osazeewo ate oyunge mu byobufuzi weesimbewo ebyobufuzi okubiyingiramu era mbadde ennyimba byabufuzi lwakuba nti manyi struggle tuyita mu bintu bingi waliwo akeera ku lediyo n'ayogera ebyobufuzi n'abyogera naye nga teyeesimbyewo ne wabaawo ono nga yaliwo okunoonya kalulu ka muntu ne wabaawo abeesimbyewo ne bawaawo abatimba ebipande naye nga baba byafuzi ebintu bingi ebiri mu byobufuzi ne ekiseera kituuka eyalinga kazindalo ng'ayogerera abantu gundi ngesaawo nga nayazze agapana ebbanga lyonna mbadde mu struggle nange nzize abantu be mbadde ndeeta bakozeeko bye bakola ki bye bakola kati nange mbadde mu struggle bino byonna ebiwundu bye nkulaze mbifunye lwa byabufuzi era okutandika okuyimba oluyimba olwo nali nsobola okuyimba ennyimba za laavu naye ng'obula omutima gwange n'ebirowoozo byange bitunuulira eggwanga gye liraga oba gye liraga gye livudde ne gye liraga n'engeri gye tutambuzaamu obulamu ebyobufuzi bitandikira ddala kuva mu maka ne famire yo gifugira mu politics lwakuba nti kati gwe tokijjaayo kuba waliwo w'olimba mukyalawo naye ng'okimanya omulimbe nkola ya byabufuzi oba n'ogamba nti ono omwana wenkola wenti ne wenti school fees simulina naye kamutwale mulino naye ate ono omwagala nnyo kamutwale mulino erisinga ssente n'ozannya ebyobufuzi ono n'omulaga nti gyeno gy'oli walungi n'ono gy'oli naye n'otabalaga kwawukana ebyo byonna byabufuzi biva mu maka so kati naffe abayimbi batulaba ng'abayimbi naye tuli bantu abayimbi bano naddala bali mu bandi benyigidde nnyo mu byobufuzi gwolowooza ekika kya muziki wa bandi kuba oli mu gurupu hajaruna kino kibalekawa ng'abayimbi temuwebuuse kubangaga nti balooya abasinze kuba ababaka ba palamenti abasinga balooya we bajja mu byobufuzi baweebuuka abasinga abawagizibwa mwe bagamba nti mubasuulidde naddala bali ku kibiina ekiri mu buyinza bagamba nti abawagizi bagamba bali disappointed agwa kino kiraba otya bali disappointed mu ngeri kyoba geza ng'omuyimbi kusaasira bebe cool full figure bagenda eyo scenarios tuuseo ne batuka n'obakuba obucupa so kino olaba nga kibalikawa bo ng'abayimbi bayimbi banno byanjawulo waliwo omuyimbi anoonya ssente nga tazze kukolera bantu n'omuyimbi nganza ayimba ebyobufuzi nga njogera ku nsonga eziruma bannayuganda ne bannansi nze tosobola kungeraageranya ne bebe cool ne kusaasira olw'ensonga nti nze ensonga ze njogerako z'abantu ebiruma abantu obuwiiki tebiruma abantu bye bikolwa ebyobufuzi okutereeza ki kusaasira ye agenda agamba muzeeyi mpa ssente ne bebe cool agamba muzeeyi mpa ssente nkole kino okitegeera nti nze eno gye ndi neetakulira ng'omuntu sisabiriza ono bankozeseza olulimi olwo baasonyiwe naye nze ndi wanjawulo nnyo ku kusaasira ne bebe cool kusaasira agamba muzeeyi mpe emmotoka anvuge ennungi bebe cool agamba ayitira mpa emitwalo gya ddoola 12 ngule kole vidiyo okitegeere enjawulo weeri awe twawukanira nze ngaza omuntu ndi munabyabufuzi era okuva enayimba oluyimba olwo tompulirangako nga nzize kuŋŋama nti nyimbya oluyimba olwo lanti sweet dali wakula ebbina no nze era nzijira mu kiseera kya byabufuzi era nenyimba kati ze ŋŋenda okutaza byabufuzi kyogamba olinayo akapya mba nenanyinzize tulinzenino struggle tekoma buli wetuuka olina kusimbula weekusanze wootandikira kati ekiseera kino kya byabufuzi era nyimba nzirina oluyimba lwatoka balabala biki bye wafuna mu besigye bye wenyumirizaamu bye ng'omuntu funa besigye namufunamu ettutumu ate yanjagala ya mukwano gwange nti mu buli kizibu ekibeerawo ayimirirawo nange baithawe kankubuulira amazima nti bannabyabufuzi banyiza oluyimba lwange olulaba olwo
lwaleta ababaka ba parliament ba kansala lwaleta moraro luyimbo lucha sinzo kuleta moraro mbyo bufuzi byonna era abantu bayitirawo banje nnyo kulimbo lungawa omubaka wa parliament waita one moto kange yimba toka kwa balabala nga akalulu ali akalie naye mubonna mubonda banabi abufuzi abali mu Uganda Dokisha kiza Besigye wankizo. Ye mtu gwena sigala, bamu wangula, bamu wangula, bamu ba. Temuina bujulizo huu. Chitegira bujulize webuli. Kubanga ye rangiri, dane bamu siva, na hafa yungu omujulizi iti yenze. Tujeye bintu, kufuru wa musango gote buko langachi. Bamu ba, ne bamu siva. Gama ngatali nye na kuntebe tayi nanyi chifo na iye mtu gwe na sigara nkubile simu. Nemu gama lo doktor na ajikuata. Nemu gama chino bwechiti na ampuliriza njagara kuraba. Newe mkubilo basa sawa mmeka. Newe basa nzeko miss call. Akusindikira message wa dongamba china wa nzeko miss call oba nakubira. Na yaba nabi abu fuzi vyo mnanda iranga antaka tonda tekuli ya damu kuata simu yangi. Amani goru imba. Ne ngeri jenda bayimbira kulalezi tekuli ya damu kuata simu yangi. Fuzi. Si nzenze kaa, bo weba tiyo. Ebiroto vyo bilichi. Ebiroto vyo ange. Kulaba ngandeo muku kubantu. Abakolele dide guanga lino. Profilo yange ange. Voli yao wendiba kuzende bajisoma. Ngarantio na yaimba toka kwa balabala. Oya vao. Chisanje chadako. Nye yesimba o, kudodi kasa na machi ndia westi. Wachitege ila kufaivu, mkole kubansubira o imbanko zinga antumayi machi ndia banonze. Njaga la mkole, abala vye batakola. Saga la mbaswaze, kubanze sibu kideto kota. Mbade mstruggle mwendi. Tulina tovoli yao, tuline suwe, tulituka. Jetulino tuka, Uganda wetu jituagala, tujituse. We wawo. Wachaliwe misambo mingi. Chitoto change kuraba ngankole dedeba na Uganda. Ni bagama tinemuruana Adam. Mustruggle. Echusi zenseno ya limu. Abantu we simbio uwa era kuchifochi. Nene simbio wano machi nde westi. 3. Lord Council OST 5. Wendi ranga ni musajia wefu. DC ayagale nchuka chuka. Bitabo bia wira. Tosola kwe simbio wano ngatoli na bitabo. Etisoka. Oba wakatuuka bote abakileyiminga ne bajja banje ne kati ebyofuzi bya leero bimanyi twesimbyeho n'abantu jasi ba bigambo babukidde tokota tamai tutusana mubuza mulimu kalodi kansala gwakolera abantu n'addamu ebyo n'agwogera so tuli mu kiseera ekizibu okutegeeza bannayuganda nti omukulembeza inakubeera wata inakubeera bwati Basabe kalulu mu luzungu bakakasinti wa mauli muivu. Oyagala kufulanga segirinya. Ani dase. Bacho oyagala okungezisa nga basegirinya. Abofuzo bange sibya adikula. Munjogere mu luzungu banjogeze mu luzungu. Ku ground akalulu kasabanga. Ikugane emirimu jogendo boliza jigena bela form paperwork luzungu. Ah ulira. Nze kati nensambye wafe mu kiro eno mu kirombe yonna. Abali yo siba tebogera Luganda. Waliaba nankole abalangwe amawanga gunaga lyao mu kirombe goloza akalulunka savantia so gamo muteka ku minzano ngagera nyinga basegirinya just twagala abantu basabe kalulu mu luzungu chokecho tongeze sa guboya gara jangu kulale zange zina kuwantambula mkuyite di yabu kubile simsemo kuite do je kulalo labenge kutwali ne mu kiromba wali abalugu alabata manye Luganda awali abachaba gisu mu kirombe olabe Ebyo byo gambo yogera mu luzungu byaba segirinya. Ziri segirinya na full figure babajjo. Anze ni muntu owebyo obufuzi. Boyogedde ko bibakola batyabo. Bwe osanga nga segirinya gamba yogera mu luzungu na yogera na full figure na bakusasira. Ngatama ina ku na spelling yagu ya advisor nga ati yogera spelling ekigambo advisor, president advisor, ngatasola na kyogera. Chimunemi ingile muka advisor. Sinao, sija chukula. Mbanga mwevu de. Mutelezo, limu imbi muno. Neda sebo. Oyogede kwa wachi wato mwevu de. Oyogede kwa wachi. Kupeira ne social media bi trending nganga ayogera.